abakola abavunaanyizibwa ba town clerks tubasaba mwongere mu kumaanyi ensonga zisobola okutambula bannayuganda bali mu kwewola tuli gavumenti y'abantu tuli gavumenti etalimba kuba byonna bye tubadde twogera tuba tubikola esente tuzisuubira okujja ku masimu gammwe okutandika bwe tuba tetukereye olwokuna bwe tuba tetukereye tutandika lwakusatu n'ebino byonna bigenda kusinziira ku data gye batuweereza mu bwangu bajja gye batuweereza gye tujja okusasula gye batuweereza nga tusasula.